Yes, Senga Mariam ababuzako munange Senga Mariam amaze ebanga nga ina save jakola ebanga no nga ina ebintu kintu kyanoonyereza obulanga akinoonyeza mwe kubanga mumwagadde nange mbagadde ebanga lino lyonna nti ntambudde amawanga nga noonya ekintu kino mukiraba eno guno baguyita Musongola ku bbanga lye mmaze nga noonyereza nasazeewo ngituuma erinnya lino gwe wenna wenna atayima ng'ebibyo byagaana oba nga byakagaana nga byakagaana simanyi omaze ebweru badde tozinanga kakati amaanyi pye amaanyi g'ekisajja gali wano omukazi anobye olw'okuba toyima omukazi ali mu kuyomba olw'okuba omuzinyeemu ddakiika bbiri n'omulekera amazzi agamusiiyirira bebi sweetheart Hamuza, Shinobe, Julius, Moses, Alan, Jackson, Mwena. Mujemu yime, ba sweetheart muve kwewe vyo gamba ambu sente, ze kastanyi na sente. Bane tukoze sente, tukoye, tuagala kutuzina. Jangu ono necheba ita Musongola. Bei laisa liku promotion. Jangono nechebaita Musongola nkugambye mazebanga nga kinonyerezaako jangu ono nechebaita Musongola ozinire dakika bbiri amanyi g'ekisajja gakusobedde simanya wakola masturbation ebintu bikusobedde nenga gwo mukiro oyina kyokka otuuka ku kigambo ng'ogweri buli wotuuka ku kyebaita nabunyanga otalantuka kyokka ate ng'osigazza obuwoomi oba ontegedde Jangono ne Musongola abasajja abatalina maanyi g'ekisajja kyentegeeza amakago gakusobedde tokyosobola kuzina bulungi tuli wazinanga kyenda kati ozina abiri ozina kumi na ttaano ozina kamu ozina dakiika emu mujje munone emumbwa eno bagiyita Musongola egenda kukolera ebyamagero ogenda kwebaza Senga Mariam Nasaka wabula ky'oba onkolera kiri kimu subscribing Omukwano Mukisenge Bomala, kube simu yange 0703-06-08-24. Nakanoonyeza, namaze nekagusa, nekagwa, nga buli kimu mwekiri, wabula nataddemu emiti 19. Emiti 19. Baby, togenda kwejjusa, kube simu yange 0703-06-08-24. Senga Mariam Nasaka sangiwa ku Gwanda Shopping Mall near Kisenyi Tax Park. This one. Kino kikulu. Yimuka, yimuka kino kikulu. Toka kana, yimuka oje ozine abakazi. Akuliridde sente zo aliazaki. Okay. Mbagala nnyo. Bye-bye.